n'olwali era sebo era nkomyewo nga nze n'abasajja enkwatangabo sajja ba kabaka nabadde nga agamba nti ero sijja kujja naye omukulu akuli mabega awo mmeeya yeetema buli mwaka alina okujja mu lwalo ntambudde n'omusajja wa kabaka mwami Philip naye sebo ateekateeka kwesimbawo kubaka bwa paalamenti era sebo era mukulu oyo era naye era mu mbeera eyo tazze lwa mbeera eno eriwo nti azze bayinza okukitwala obubi abamawulire naye musajja muwagizi wa bwakabaka nnyo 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 era sebo naye yeetisa oluwalo lwakakadde kalamba ate tagiokola n'emijoozi agiguze egiweredde eddala giweze ngaakakadde nga kamu asatu era tagiguze lwa mbeera eno naye bulijjo awagira obwakabaka alisaba kristu weeruuzo naluja clinic gituja okuzaako twalo 10 abanaluja clinic beddirandiga ako buganda lwazi 20 omumbejja bwanaaba avuddewo era n'emijoozi gy'omumbejja kati mukwasibwe si mulimo gwa mubaka wa paalamenti kuzimba nguudo omubaka wa paalamenti si yazimba amasomero si yazimba amalwaliro si yawa abavubuka emirimu nedda gavumenti yerina okuzimba enguudo gavumenti yerina okuzimba amasomero n'okuyiyiza abavubuka emirimu gavumenti kino erina okukikola ne mu bitundu ewali abataagiwagira abataagironda ekyo kiri bwe kityo kubanga ensimbi gavumenti zeekozesa emirimu ezijja mu musolo ate n'abo abatawagira gavumenti nabo bawa omusolo n'olwekyo tewali ebyombo ate bano baalonda gundi bali baalonda gundi ekyo kiba kikyamu mbyogera misana ng'ensi yonna eraba seekweka amannya nze munduni Philip nga ndi mutuuze e Rubowa olwaleero tubadde mu luwalo wano era kino nziramu okukibategeeza nga eyazaalibwa muno mu Buganda abantu bonna abazaaliddwa muno mu Buganda tulina okuwa ekitiibwa n'ettendo Buganda ne Ssaabasajja nazze okwetaba mu luwalo luno okusobola okukwasizaako Buganda tugizze ku ntikko kubanga ffenna abantu ba mu Buganda kitukakatako era nkubiriza abali eyo bonna bonna tuwagire Obuganda tusobole okuzza obwakabaka buno ku ntikko njagala okwebaza ennyo Katikkiro waffe n'abakungu be abakukuza omulimu omulungi guno nga tuli mu luwalo muno luno okusobola okusonda ensimbi ate tulabe nga Buganda edda ku ntikko.